nsanyusa okulaba mukwano mba nsanyusa okulaba sweeti nga wabula kama Katonda bagamba gumiikiriza yawangula nzaani ng'obadde wambulako ebbanga ddene nga ndya n'ebirowoozo bindi ku ggwe nga ndowooza ku ggwe wekka ng'omutima guntujja wetu buli kiseera ngamba bannange atuuka ddi kale at least nange ajjako gye ndi kuliko amakubo Katonda wange oyise wanjo ontuukako ekyo nkimanyi nakulikayo mukwano era dde sweeti annange kandereko mukwano webala okujja owakabi wange ebbanga nga ddene olabika ewalala naye wange wagaana nsanyusa okulaba kati kakibiriiti akamuwe kati noosigala nga togenda ntangu okubeera kuzu ya Rabbi